kubuza kuliutia yenze dipatoka telega the microphone guluo awona wosinzira kubera nga totulaba twagala kubuza kubitambula bitya awona emukolere milimo jaffe a program bajite bifa mukatale tukuletera kubumanyirivu ne tukuletera ndozo manyirivu ye experience abantu ne batubulira ne batuwabula notegera gwalowoza nti eno mukatale abantu abaliyo tebalina kyebalina manya abantu balina endowooza nti ma office gye batuula ng'eri ebirungi y'eri buli kimu so onaku olwaleero nkuleetedde maama wange omulungi omuzaana wa Ssaabasajja Kabaka agenda kuba atunyonnyolako ku mbeera ng'ebyo ebifa mu katale ate n'obumanyirivu obwo obubeeramu soka obuuzi kubatuuliriza ng'otunudde mu ade waliyamu lwaki nkyuka ye lwaki ggwe tokyuka nodda wano omwana ono ye omuntu agoyingewa talina matu omuntu agoyingewa ono wennyini mu katale oli otya kendi sibongamye soka njogera erinnya lyange soka oyogera erinnya lyo obuuze n'abatula bakuu abantu mubagambe nga bulungi nti omuntu tagamba nti amannya gange omuntu agamba erinnya lyange owulidde ssebo erinnya lyange nze muzaana wa Kabaka Nakakande Hadija Nalongo. Omuzaana wa Kabaka Nakakande Hadija Nalongo. Soke nkulamuseko ne kiramuse kisinge biramuse bina nti assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Akatale kinakulabye okajja muddi. Akatale kinakulabye okujjamu okutufuna jjamu 1990. Asetuke bulungi okujja mu katale kano okujjamu okutuufu 1990 nga sinnazaalibwa. Simanyo babali muzaale oba tewali muzaale gw'omanyije wali. Nali nkyali mu lubuto lw'omukyala nakityo Gertrude. Kitofa. Kali katya midaala emeka era bakayita nakulabye ke kaliwo mu kiseera ekyo kokka ng'eri kasubi teriiyo butale katusooka otuweemu embeera eyo. Akatale kano kali bakayita nakulabye era nga kati bwe kali nti nakulabye. Ne kasubi wali akatale era nga kasubi naye nga nakasangawo. Ake kasubi. Kano kennyini. Mu 1990. Ebiseera ebyo ensuubula y'ebintu yabanga etya bw'ogigeraageranya n'ensuubula y'ebintu. Ebiseera ebyo ensuubula y'ebintu nze nali simanyi bwe basuubula bintu basuubuliranga busuubulizi kuba nali nkyali. Namumwanyira nze muno. Yaleetanga ebintu muwogo bamujjanga kazwama. Kazwama. Baayitangayo kazwama eyo buluuli. Nga muwogo gwe mutunda wano. Ali buluuli. Gye bamujjanga nze gambye na baabi yansanganga wano nga mwannyinaze yabireeta. Tekitegeeza kwekwe kuwangalyamu emmere enkalu kubanga tulaba oli mu lumu. Era mwendi sivanga musikyusa. Abantu basobola okusomozebwa okw'enjawulo okuva mu mwaka gwa 1990. Olwaleero bwe tugattamu giri mu myaka nga 37. Emyaka 37 tegiwera. Gibulako kyenkana ki? Gatamanyi kubala kyogamba. Kubanga giri myaka 32, 32, 33. Olwale kukimanya. Emyaka 32, 33. Oyina okusoomoozebwa kw'osanze era banno bano abagenzi ebibatutte ggwe osaze magezi ky'okulaba ng'osobola obyewala. Ekisooka. Ekintu ekisooka mu buli kintu kyetaaga bugumiikiriza. Buli ffe tukuze n'okusoma kwaffe batugamba ebintu bisatu by'olina okubeera ng'ogoberera. Olina okumanya w'ovudde n'omanya w'oli ne w'olaga. Kati bw'ogenderera ebintu ebyo bisatu nga tubigenderedde bulungi oyinza okugwa. Bituddiremu bulungi. W'ovudde, w'oli ne w'olaga. W'ovudde, w'oli, w'oli ne w'olaga. Oba w'oluubirira okutuuka. Webale nnyo. Kati ebintu ebisinga obungi abantu balemererwa nnyo n'ekigambo kino w'olaga. Asuubirwa okudda wano we yava agwa bugwi n'addira ddala wansi. Kati nze engeri gye najja muno nga sikolangako. Wano we ndabidde buli kimu era nsobera we ngenda okukomerera. So tulina okwegomba kye wali weegomba kirala nga kyagana bugayi kubanga bwe watuuka mu katale wagambira dda nti nze ntuuse sikyalina kyenyini. Ekintu ekisinga kye nali neegomba najja muno nga ndi mufumbo n'akafumbirwa. Neegomba nnyo okubeerako n'ennyumba eyange nga nze nampulira obula nga si ya musajja era nakifuna nalabanga ekiruubirirwa kyange kyekyo kye nali njagala nakifuna. Ennyumba nga yabapangisa. Nga yabapangisa. N'ogikolerera n'ogifuna. Otereevu.
n'omanya nti ekyo kimaze era ekirooto kyo ne kiba nga kituukiridde. Ebirala nnyongerako byongere naye nga kyo. Bwe tugeraageranya ebyenfuna by'ebiseera ebyo 1990 tujjidde ddalawo 95 96 12 paka lwaleero bw'oddayo bw'okuba ttooki olwaleero n'emabega wawe bisingira ekintu kiri ekintu kimu nti buli muntu ayingira mu bizinensi ng'alina ekiruubirirwa kye n'ayingidde olwaleero ng'alina ekiruubirirwa kye akituukako lwa nsonga tewaliiwo ssente lwe zigenda kujjanga nnene nga mpapula z'amawulire wabula ggwe wennyini nannyini zo ggwe oyina ozigeza n'ozitusa ku kiruubirirwa kyo ntegeeza mu byenfuna mu nnyingira yaazo nti abantu kyekyo kyennyini kye nkugambye ng'oyita nnyo wala abantu banaakutegeera bulungi nga lwaki kubanga otugambye ssente zigenda gejjanga mpapula z'amawulire bw'ogamba nti kanzirinde mwaka ogujja nja kufuna ensinga kitegeeza yajja mu 1990 nazzo olwaleero ebyenfuna bisobola okufaanagana butereevu ng'ali mu katale wano kujja ku si bizinensi endala naye wano ewaffe mu katale kakisinziira ggwe bwe weekutte banno be wakula nabo Benakola nabo nibozo okula nabo mukatale muno gwo kyalimu bo inako bogandi nebe nasanga mu mwebali benasangira mu dalanga bakulu mwebali batugamba mbu okumala ko mu butale buno mbu wetambulira okutambula otya teko okunoonya ko mugenda kubaganga munywa ku mindi kataba kaba womera ebintu ewasobola obyewala oba naye biyina bwe bikuyambye ekintu ekisooka nze ndi mukyala mufumbo era najja muno nga ndi mufumbo ng'ate ndi mukyala musiraamu nze ebyo sikikola mmanyi bumanya nti olwaleero bwe lukya nga allah bwalukuwadde enkya si bwe lukya ababikola ebigendererwa bya babiri simanyi naye nga bo bamanyiiko nedda njogera ebimuto ogeze mazima njogera mazima kubanga lindako nzeeko ewange envaayo omu era ne ku mudaala mbeeramu era buli omu bwajja tubuuzaganya oni natunda ono natunda ono natunda natunda ekyamunne ebyo sibirabayo tebanywera wano basobola bayinza okuba nga munywera waka simanyi naye nga wali obiwuliddeko sibiwulirangako mu katale munoaawe ate nkulimbe katuyagadde nzikirize kyesimanyi njogera nga sityaggwe nze nti ala sibiwulirangako nimanyi buli muntu agenda kusaba n'asaba hadija ndi mukyala musaaze nnyo hadija wangi totta sho igisigise njogera kyemmanyi ekitatyakyesijja kwesitaza myaka gyange waliwo byojjo tuwa ebyobulimba osobole okukuma emyaka gyo nga sirimba oluvannyuma lw'okutuukiriza ebiruubirirwa byo tulowooza nti kubanga waliwo abantu etukanagamba nti nkoze ekiseera bwe kiti kampumule osuubirayo okuwummula lwaki siwummula omuntu aba okola towummula owummula kitegeeza okuwummula kuno nti wanyusa olweggulo nti kaakati kaŋŋende okuwummulira ddala obutakola subira okuwummula ninayo abaana abateera kasita bamala okusoma nga ndekera abo nga naawe otandika otuula wali okkakkana butereevu nga ndya ku ntuuyo zange obufumbo n'akatale bitera obutakwatagana bw'osalawo nti ogenda kuguma obeereyo mu katale eno okole olw'okuba mukeera munyuka kiro weesanga nti obuvunaanyizibwa bw'obufumbo kubanga omwami oyo mulina endabirira gye mulina okulabiriramu abaami omuwerera kacayi ogololayo ebigoye tutuuka ekiseera ng'omubuuka osobole okugenda osanga ebyamaguzi ne weesanga kati ebyo bibiri bigaana okukwatagana ne bikontana gwe wasobola obikwasaganya oba nawe bifunamu okusomozebwa byasooka ne bibeeramu okusomozebwa era tekubulamu ekigambo ekiyitibwa amaka kikwasaganya abantu babiri omwami n'omukyala era wabaawo ebisooka okusowaganira nemmala ne mbirongoosa kasita mbeera nti mugobera kigambo kimu ssente tewaliwo omukulu byasobola okubanga yeetaaga naye ng'ate kino kimulobera okuba nga akifuna bibaawo bingi nnyo naye bw'omukwata obulungi n'omunyonnyola akakkana olowooza singa wendi kuba nkyali naye kati lwaki ennamba ennene ey'abantu bibalemeredde
Soka. Abantu fena twakuzibwa maka gafana gana twakuzibwa maka genja wulo. Eriyo katimosira ba mwinga modulo za mwe. Temukuze na muntu kwetonda muza nyote omusajja tusobola kwetonda. No mukazi bwaba ne sente nawe zatasobola kwetonda. Ne abakawe mubeeranga mwine nkwatagana ennungi musobola okutwala ekintu kyammwe maso omuntu ne bwakusula n'akugamba nti ngenze kukola kino. COVID tubadde nga tukola nga tusula muno nengeri omukantu waliri nyinza okulemerera okudda ne sitawaana kudda era nga kakkana. Ku BBS Telefayina kw'oli Muganda Program ebifa mu katale tubaleetera awulidde maama bw'atubuulidde. Akatale kano yakajja mwaka gwa 1999 akabaddemu atugambye okufuna mu bintu byonna oteekeddwa okubeera omugumiikiriza ate era oteekeddwa okumanya gy'ovudde w'oli na wawoolaga singa olemerera okukwata ebyo ebintu obulungi emikisa mingi egy'okuba nga ate osobolera ddala okubeera ng'ate olemwa. Twagala kwebaza abatulaba abasuminga live ku www.bbstv.tg. Tulina mikonja fa abasuminga live ku Facebook, tulina mikonja fa abasuminga live ku YouTube, tulina mikonja fa abasuminga live ku TikTok, tulina abatulaba ku Instagram ate ne social media platforms zaffe zonna ez'enjawulo abajjanga abatula. Nina omukyala Hadija mu katale ke nnaakulabye atubuulira experience ye mu katale wano. Akatale kano kabamu olugambo. Mutuuka. Ebe bakasitoma tebaliiwo. Kakati n'otandika ne munyumya kwono mumanyi n'oggeya bakasitoma. Ebyo oli wamulabye gyabadde bw'ati. Lwaki mukola ebintu ebyo? Kale ngera bw'okyogedde nti ddala ebiseera bibaamu nga tetulina bakasitoma. Kati nganze bw'ondaba myaka gyange nkyadda mweze ng'ambo. Uba wazirimu lulinga kati ogenze nga bw'okuze nga wazirimu mu biseera biri kati nga bw'olaba omwana oli ow'obuwala omutonga bwafaanana. Bino ebiseera bye ndimu ate kati byakuzimba buzimbi sizimbulula era oli bw'aba nga azazze nja kumwebuuzaako bwebuuza ne mubulya naye nga situdda mbyangambe ebyo era eŋŋamba zikujjira naawe ozigendamu. Naye bw'oba tozigendamu era oli agaha oyo tatawaana tawuliriza ebyo wefulira ddala atawulira. Magezi kige mutuwa fa bavubuka eri abaana abawala abato abaagala okujja mu basajja oba abakazi akatale kasinga kwettanirwa kitonde kikyala ekikulu amagezi gempa abavubuka abajja mu katale naddala abawala bamanye nti bw'ojja mu katale oba tojjiridde kubeera sowaani ya bonna nti asanga yakoza muli jangu ngoze n'ekigendererwa nga kyakukola. Mu katale abakazi sajja bajjamu abakazi ne baba basiza dda ne babeera mu maka. Hadija. Wange. Nkuddemu. Mu katale osobola okujja. Abaana nga muboonoona. Abaana mubayigiriza okunywa emmindi. Abaana mubayigiriza okuloga. Mulimu abaana abawala abasomi abalina amadiguli gaabwe emirimu ne gibula bali mu katale bakola era bamala ne bafunamu abaami bwabwe ate ne basigala nga bakola. Nze ayogera naabwe najja muno nga nakazaala abaana babiri kati nzadde abaana musanvu. Azaala abaana musanvu. Era mu ebyo byonna neebaza omwami wange Abdallah Kiyimba Ssaalongo. Ankuumye Haji. Haji Abdallah Kiyimba Ssaalongo taata. Yoli namba mmeka? Nze. Kobuuzizza ekyennamba. Kibuuzo ekyo kikulu. Kubanga Haji Abdallah Kiyimba Ssaalongo nga bwe mumanyi. Tusobola kuba omu. Tokirwako. Oli namba bbiri. Awo. Wawulira otya nga balese namba 3? Sikirina mu bizibu lwa nsonga ewaffe taata wange kati omugenzi yakafa yali mwami wa Kabaka. Abaka we twakulira twalina abakyala basatu yalinawo abakyala basatu bamama nyumba emu nga tulina abaana ababuli ngeri kale ekyo sikirina mu bizibu. Nti okuba nti nno ekimanyi aleese namba 3 ebbuba aba ebbuba erikwata omukyala yalina imaani entuufu. Omwami oyina omuleka n'akola ekyo kyayagala kasita abeera nga atuukiriza obuvunaanyizibwa neyeetaaya kyogere nnyo nti neyeetaaya Hadija. Nina mukyala Kiyimba Abdallah Ssaalongo mu katale ka Ssaabasajja kaaka ke nnaakulabye bambi naatubuulidde bingi omulino tubuulirira afe abaana abawala baagala okwenyigira mulimu guno oweeredde abaana butereevu.
omwana wo osobola omuleeta akole mu katale muno? Nsobola okumuleeta lwa nsonga nange kennyini buli kintu kyonna nakivugako, nasomako, nfumbiddwako, naye ate maaso wange ndabiddewo mu katale wano. Kati emirimu mingi abaana baffe gibabuze, naye bw'abazze n'abeera mu katale muno asobola okubaamu kwa nsonga. N'abazadde abalala bangi abalinamu abaana baabwe, naye abange sinabakubaleeta. Naye nga kirungi nnyo omwana okugenda okutaayaayeeyo ebbali eyo gy'atosobole, kuba abazadde tufunye ebintu bingi bitekamu abaana baffe ne bibalema, ne batabifunamu muganyulo kale nga bwe kyandibadde. Naye bw'abeera awo n'ekikulu kye tulina nti Ssaabasajja Kabaka ffe yatuwa buwinga abasuubuzi bo mu katale ke nnaakulabye. Sooka tusasula omusolo mutono. Ate tulinga abali ewa taata tweyagala bweyagazi. Kati nga wewatugambye nti okoze wazimba n'ofu kirooto kyo wakituukiriza, weeraba mu katale ke nnaakulabika n'emyaka emeka mu maaso nga nkola oba nga weekali? Nga gw'okola ng'okalimu. Sikirinaako limiti. Naye ekirooto kyange kye nduubirira bwe kye sinnamanya limiti yakyo. Mbadde manyi wakimala. Nyumba wagimala n'ogimala ekyo kirooto. Ekyo kyaggwa, nina ekipya. Mpeta? Ate ffe tetukubwa mpeta. Yange baaginkuba dda nga nkyali kapeti. Zikira ebiseera ebyo olaba amalalo gayina kati andija naye kaati ebiseera ekyali abaali kumukolo mbu ekyaliko ennyama olaba efaanana bw'etyo mu kiseera kino ng'oweddeko empagala naye kaakati mu biseera. Nze nange simanyi, ndaba bulabi. Sooka nebalizaako ku mukyala Shamimu Nasuna atulaba nnyo. Neyabaza nnyo omukyala omumbejja Nasuna Shamim n'omukyala Angel Nambooze n'omwami Ssembajjo Patrick Senkulu n'omukulu Ssembajjo Patrick Senkulu. Senkulu. Waliwo n'akulira ebyemirimu mwami Busuulwa Danistan. Oyo namukugambye dda mwagala nnyo era. Amaaso ku ggwanga. Pulogulaamu y'amaaso ku ggwanga. Ate kye nsooka okumwebazaako ennyo, banaye temukitwala bwe byabawuliriza, kye nsooka okumwebazaako ennyo. Yagenda n'akimanya nti abakozi tuba tukina waasiwaasi. N'atusenvulira omwami Luttamaguzi n'amujja mu kusooka. N'amwongezaako katono. Kwegamba luli twabeeranga tuva n'otudduka emisinde olamasanga ofa. Naye kati yamujja kwasooka n'amuzza era oluba okutuuka bw'oti nga yatandise dda. Kikulu nnyo yeebale kutukubiririza pulogulaamu eyo. Amiina. Kakati nsaba osibule otumire ku bantu bo okusooka kwa bonna. Ogambye balabe BBS Telefayina. Okusooka kwa bonna. Nsooka okwebaza ennyo nandibadde nfukamidde ku ttaka Ssaabasajja Kabaka eyatugemulira akatale ke nnaakulabye kano bw'okalaba. Kubanga bangi bakalowoolezaamu bingi ne Ssaabasajja Kabaka yagamba nkawadde abazaana n'aba Cheers to something.